Bano be bamu ku bazadde b'abaana abatawulira bwe babadde bakungaanidde ku kyalo Kigunga ekisangibwa mu ggombolola y'eggoma mu disitulikiti y'e Mukono okusobola okubasomesa enkozesa y'obubonero n'ekigendererwa eky'okubasobozesa okuwuliziganya n'abaana baabwe. Okusinziira ku Ali Nyagasha, omuzadde alina omwana atawulira agamba nti omwana ono abadde tamutwala nga kintu kikulu mu baana bannaabalala oluvannyuma lw'okukizuula nti tawulira era nga kino omwana abadde akitwala nga kyakumusosola. Family, or limit it where we dreamed of Grigor, woman, so communicating in a children at his union. Then it took with it. Oman, are two set of fish. To Sobrakumoa, a chomoa day, Ovanga Baganda, Summer. Now Matilda and Akakasa, and the chomoa day, Fanagan and the chow at the gund, over pocket money, over the zigu, over which. Nyagasha agamba nti engeri gy'abadde ayisaamu omwana we kyali kyamuviirako naye okutandika okusosola baana banne era ng'ebiseera ebisinga abeera munyiivu eri bazadde be ne baganda be. Ateera kweyaizoletinga kwagala kubeera yeka bawulira balala balieyo mu bedroom nga baseka bali ku TV banyumirwa yekimuyisa bino yaba ng'agenze wala nayeizoletinga then ekirala ayiti ateera kutuusa tayibu nayeti asinga kolako ka mistake ayitya nnyo oluusi n'ayagala kudduka waka kubula. Ate ye Harriet Nakamate agamba nti bwe yakizuula ng'omwana we bw'atawulira taata we yamwegaana n'okutuuka kati. Era bwe yamanya nti nno n'omwana gwe nazaala Kigala teyayongera kutusemberera ddala. Teyatusemberera n'embeera awo n'enfuna obuzibu bungi kuba nze ndi muzadde aliko abaana abaliko obulemu babiri nga tebona buwala. Omutatuula tatambula. Era n'enfuna obuzibu nti n'omwami we nagenda nazaala abaana balenzi nga tebo bawulira omwamwaleero omulala nga tayogera talina kyali abeera awo omuyamba buyambi n'era nasigala anywedde naguma ng'omuzadde bwetiza embeera z'empiseemu nga zakusoomoozebwa mpozi naye bazadde bannange nga abalina abaana abawulira bwe nafubanga ogenda okatwala ku ssomero ng'oli akwogerera by'essente omwana akola ki. Kati mpulira essanyu kubanga n'essaawa zino kuba buli kimu kyenyambadde omuwala oyo yandizayininga ndi musanyufu olw'okubeera n'omwana omudeefu si ki kyalina ku buzibu. Okusinziira ku Dr. Sam Lutalo Kiyingi gw'ono omusomesa e Kyambogo nga naye tawulira bw'abadde asomesa bazadde banne abategeezezza nti omwana yenna nga tawulira bw'aba akula alabira ddala nga gwe basosola. There is no communication at all. You feel isolated. Obera mbulamu nga bwa oliweka nsi toyina ngeri yonna gy'osobola kwogerezeganya ne banno. So mu myaka munaana mpaka ku myaka kumi n'ebiri oba owulira ddala ng'ewaka tewetaaga kuba toyina ky'ofunamu. Bw'obeerayo ewaka toyina kyanjawulo kuba information yonna ebibeera ewaka bwe boogera tobiwulira. So ky'okola tutambula ne tuve waka ne tugenda mu mikwano gyaffe. Kino kye kiwaliriza abazadde abalina abaana abatawulira okutandikawo ekibiina ekibagatta kye batumye National Association of Parents of Deaf Children okusobola okukumaakuma abazadde bano n'abaana baabwe. Ato omuzadde toyinza kumanya nti omwana ono Kigala oba nedda tomanyi wa kumutwala. Obeera n'omwana oyo n'akula oluusi n'aweza emyaka etaano naye nga tomanyi nti omwana ono Kigala nga n'olimi era nalwo talulina amaka mangi nnyo gye gali era kati abazadde tubawa amagezi nti olaba ng'omwana wo tayogera teyetaba mu banne. Abazadde bano basabiddwa okusomesa abaana baabwe obuwangwa wamu n'ennono nga bwe bakola ku baana abalala.